Yes, Fali TV ujimbaniza esawa zinu mwasibi mutia muli mutia nginda kusoka kusoku subscribe ate onyigene kadi tani nga onu the notification bell ya kubafuna notification nga tadeo video wana kufa Adi TV ujibruno ke achakala njitawa na kwa social media batimu Faridah Nakazibwe wali kumukutu ogwa Facebook akadete kajifana nyi nga ine mwana mwolo mbalaga bubuatu abana banji nyo bamu wanye ku social media ni abasingate bamisiza mwamasu kabaga mati Nakazibwe amuleke dani abasinga bagamba nti omwana mbono baludenga bamukwano nyo ni Faridah na ne mwana mwala Bruno ke baludenga bamukwano nyo baludenga bamukwano ne mukyala we yalinga akyali mulamu Bruno ke ono mukyala yali mukwano gwe omukyala ono amanyikidwa nga Chomuhanji hali ni wali kumukuru kwa Facebook abana batambuza post ye nga bagamba nti omukyala ono Bruno ke gwagenda okubangaza mu kifo era nga Bruno ke yagenze kumukuru kwa Facebook n'ateekayo post ye nga yekubisiza omukyala nga yekubisiza ekifaananyi n'omukyala ng'agamba nti munnange ono ye muntu amubeereddewo ebintu eby'ensusso era nga ye muntu ayinza okugamba nti munnange kugamba ssente zange omusala gwange mugusaleko endala muziwani muziwe Bruno ke yanga gamba nti mukwano gwe kuvadda n'ebali bakyasoma bali ba mukwano nga basiya lwakuba ate ebyayingirawo tegyategereka ate Bruno ko kakana nga atawasizaamu muwala mulala mama wani mama wa bujira we Bruno kaka manjo ya yama nje bakatondo ono gwana abera kugamba ono katinda gwe yamutegeke dobo sanga kati abana ku Facebook bagamba Bruno ke bichi byogira jukira abana basinga ku social media ndoza basinga bo Bruno ke bamwagaliza Nakazibwe abasinga bo Bruno ke bamwagaliza Faridah Nakazibwe owa NTV Uganda kale Bruno ke atadek fona nyishino ngagaba munna katonda achi yamukola ekyokubanga akugamba omukyala ono amujjako n'amubeera wala naye yagambye nti finally yazemu n'amusinkana kuba Bruno kagamba anoonyeza omukyala ono kumala ebbanga gwanvu nnyo nga yamuwulako okuva lwe bamaliza emisomo okuva ku kampasi aludde nga anoonya omukyala oyo kyomuhanji aludde nga amunoonya naye finally yamaze n'amukola ki n'amuzibula yanga no be kusize ekifaananyi ekyabadde kirungi okuzaama ne yanali wala liana lina amafiga la kuba kirya kusize ekifaananyi nga listus naye liba listus obulungi munnange lina amafiga lina amafiga mama eri tikwano lyani alya Bruno ke yanga abasinga bagamba nti Bruno ke alabikanyo yali ayagala okuwasina ati tewali koma tiyamanya kikyatuuka waati n'awasa mama waani amama wabuja tukalisinga kwewunyisa ate abasinga bamanyi nti Nakazibwe gwayinza okubangaza mu kifo chani cha mama wa Bruno nenga Bruno kete mwekanga ziza mwana mwalo no choma anji mchifo chani chama chuma mchifo cha mama wa Bruno omugenzi po subscribing mbagala nyo ila mbibaza mbaga banti muli big nyo ina jimusizu kanga mjifollowing abasinzi za Saudi Arabia abasinzi za Qatar abasinzi za Jordani abasinzi za mkwanga lia Bahrain akosani mkwanga lia India mkwanga lia Canada mbagala nyo bagita Faridah TV UG mbele Bruno mwela.